njogera ng'omusajja wa Katonda. Obanga bakuziika mu malaalo, oloota birooto by'abafu, olina endagano mw'otambulira z'otategeera. Katonda nga bw'ali omulamu, amalaalo gaasame, amalaalo gakuseseme, fuluma oveeyo. Wandimuse ku bigere n'oga nti nvaayo. Ddawo otuule. Situkanga ayagala okuva mu malaalo. Ddayo wansi. Lazaro tavaayo nga Yesu namugambye nti vaayo. Katuwuliriza nnyo. Bwe njogera oveeyo. Amalalo gasa linda kwa amalalo gasame. Tatandikira kukujjayo Apostle Wile Tumwini. Tatandikanga ganti amalalo gasame. Ndi asamya amalalo. Amalalo muleke gamalo okwasama. Amalalo gasame. Naye munsanyusiza temusobola kuddayo nga bwe mwaze. Kubanga amalalo gabadde tiganama na kwasama nga mwabuuseeyo dda. Nsaba Katonda akujje malalo g'obwavu. Nsaba Katonda akujje malalo g'obuwulu. Nsaba Katonda akujje malalo g'obugumba. Nsaba Katonda akujje malalo g'obupangisa. Nsaba Katonda akujje malalo ga zironi. Nsaba Katonda akujje malalo